bagamba nti okutambula kulaba. Naye Uganda nsingagga erimu ebyewuunyisa ntoko by'omanyi ne by'obadde tonnazuula. Omuzungu kyava agituuma ekkula lya Africa. Ensi yattu Uganda ejjudde ebirungi ebitagambika. Weewaawo nga bingi bisangibwa bunaayira so nga tusaanye tubinoonye tubituukeko kuba omutonzi yabituwa bitubiisebiisenga okutumalako ennako gye tufuna olutatadde. Ebisolo erya Lake Mburo erisangibwa ku ludda Mbarara kye kimu ku bifo omusangibwa buserulungi obuyitibwa Empala. Nga bwonna obwadduka ku kasozi Kampala ekiwejjowejjo bwa kisibiro eno anti eyo mwali mususa okubukijjanya. N'okutuuka kati mwana watto bukyatwekengera ng'olaba ku muntu ng'amatu bubagalaza nga buwuliriza eno nga buwuliriza eri ekivaamu nga bumasuka anti bujjukira bulungi ekyabujja e Kampala bwe gaali gakyali maka ga bajjajjaabwo. Bagamba nti ekitooke kifansalira naye n'empala zaasukka okwekolako nga buli kaddo ziraba zeerongoosa nga bw'otalaba emu eyeekolako wakiri munne waayo agiyambako mbwa nti bazigamba dda nti obulungi kwevaako. Ebbala eriddugavu emabega nga lino lyakula mu ngeri ey'ennukuta eya ma mbonga kino kye kisaawula ku nsolozi Empala ezisangibwa awalala. Buli ggana lya Empala libaako ennume emu ezikulira nga kweyawulira ennume ku nkazi ge mayembe agali ku mutwe. Ziba zikyeyagala ne zireeta enjiri nga zijja zeeswanta anti zo ku gw'okulya tezeemutya mutya. Koffe nti bwe budde twetegule tudde eka n'olundi tuddemu tulabe ebisigadde anti eby'omu Lake Mburo byakwerekereza. Lwa mukaga mugatali konfufu tulambule fenna.